nze Ssebbanga ndayira n'omutima gwange gwonna n'amagezi gange gwonna n'okutegeera kwange kwonna n'omukisa gwange gwonna nti nja kuweereza Uganda Comedians Uganda Local Comedians ekibiina kye ntandise era nga nsaba okulungamizibwa ai kitange Katonda w'ensi eno amiina tebakiyita kwerayiza bulijjo kye badde bakomplaininga Ssebbanga yavaayo ne yeeronda kati obubaka nzize bonabona mbukolere wamu ndaze nsa amazima ti Ssebbanga teyeeronda wabula Ssebbanga alina abantu abamusemba okusobola obbakulembera batereeza omulimu gwabwe kubanga naffe tulina ebitunyigiriza ate tulina naffe bye twagala ebiruubirirwa byaffe ebirooto bye twagala okubanga tutuusa okitegeera so kati bw'ogamba nti Ssebbanga yeerayizza okwerayiza kwe kutya abannonda babaddewo mbadde nga kibayita tukiyita okulonkinga okulayira era ng'okwabuye nga bapulezidenti balayira kya bulijjo nti wabeerawo abatakwagala n'abakolaki newamaa nange era njogera bwe nti nti bano bannanga banzikirizaamu abanneesize okubeera pulezidenti w'abakomediyani abakozesa olulimi oluganda nga tuyita mu kibiina Luganda Local Comedians mwabanzikiririza mbeeyanziza abatakiririza mu kibiina kino mbasaba namwe mujje mutwegatteko tusobole otereeza omulimu gwaffe amazima ekintu ekibeera kipya ndowooza abantu mwenna mwenna abali eyo abaali batandiseewo ekintu mumanyi obuzibu bwe tusanga mu kutandikawo ebintu wali otandiseeko kampani watandikako essomero olaba n'okutandika amaka so bannayuganda abali eyo atalabye ku maliyaki atalabye Kapala atalabye kwa Amooti togamba nti Ssebbanga tiyabagambye oba tebaagala kintu wabula nabo bagamba kesooke kitandikewo bajja kujja bajoyininge so nayogeddemu ne baganda bange abo ne bagamba Ssebbanga tofaayo genda okwasaganya ekintu naffe eno gye tuli tuli mabegawo era sina gwe njogerera kibi maliyaki yangambye ndi mabegawo Kapale yangambye ndi mabegawo Amooti sinaba kwogeramu naye naye interview gye yakola ku TVM eraga nti naye gyali era omulimu agulaba akyagugoberera tannaba kusalawo wabula yangambye bugambi nti okulw'obuyigirize bwange neetaagako omuntu akolaki ekyo yagenze kyogera nga Ssebbanga wenjogerera nnyina looya yakola ku nsonga zange kyetasobola oba kyemba sitategedde mpita looya n'antaputira era nange ngezezzaako kukikola Amooti kyeyayogedde vayisi wange nonza omusajja eyasoma ne bamutikkira bamuyita Taata Sam erinnya ly'ettuufu ye Robert Sandi abadde mirimu ali mu ttuwa yagenze ali mu up country abantu bano bonna b'olonze bakimanyiiko nti obalonze oba just appointed Maama Sam akimanyiiko era n'ebifaananyi mbiina twali ffenna mu kisaawe ewankulukuku